Atenderezi wagurumizwe o ishtafe tonda ne mama na mgele kaba wango buwangwa mbuwangire buwabo. Ndi chitangara kusindike chitangara ndi kuagara kusindikira okwagala katonda atudde munda munze alamusa katonda atudde munda mugwe. Nga katonda etengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo. Takkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza so obisuule muguruka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva wa jjajjaffe Ntume amanyikiddwa nga Archangel Gabriel Munyanyembe. Egenda bweti, abaagalwa tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ekkubo eri eddembe kwe kubeera nga mukkiriza enjawukana ze muyina abaagalwa. Abaagalwa, mwenna muzze mutendekebwa ku ssengendo na ttimba engeri gye musobola okubeera nga mubeera bumu n'ebyo ebiriwo n'okubeera nga mutambulira mu makubo ago ge baba bagamba okubeera nga mutambuliramu, si kubeera nga mutambulira mu makubo gammwe ag'enkyukakyuka. Okubeera nga mwebuuza nti kino ki, tebaabakkiriza kubeera nga mukikola. Abagarwa, kuno kwe kutendekwa okubayamba okusobola okubeera nga muyingira ebuziba bwammwe, kubanga abantu bangi bamanya amazima, bamanya amazima naye okubeera nga babeera ebitonde ebiteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu, abagarwa babeera bazitya era babeera tebayagala bazeenyigiremu. Abagalwa, obuyiiya tebubeera mu kubeera nga otambulira mu bbala lye limu ng'abalala we babeera. Nedda, kino kiviira ddala kubeera nga owuliriza n'okutambulira wamu n'amayengo ag'enjawulo agatali wamu n'abalala, amayengo agali bumu wamu n'ago agakutuddemu saagali wabweruwo. Abagalwa, bantu bangi bayita mu bulamu n'empulira ey'okuboolebwa era ne balowooza nti ebiseera ebimu bayina ebikyamu bye babeera bakoze eri obulamu bwabwe, ne balowooza nti banjawulo okuva eri abalala. Abagalwa, enkyukakyuka ezo oba obutali kufaanagana oba ebirabo ebitafaanagana n'abalala, abagalwa, byebyo ebirabo ebiweebwa ensi. Okubeera nga tofaanagana na mulala kye kirabo ekibeera kiweereddwa ensi. Ke kaseera okubeera nga mukkiriza enjawukana ezo era okozese ekkubo lyo okubeera nga otonda obwakatonda bwo obukutuddemu nga ggwe. Gezaako okulaba nga obeera bumu wamu n'omuzimu gwo, the spirit. Era eddembe diviira ddala mu kumanya nti ebimu ku bitundutundu byo byanjawulo ku byabalala, era kino n'okiwanirira ng'ekisumuluzo eky'essanyu n'obuwanguzi kw'ebyo by'oyaayaanira okubeera ng'ofuna. Abagalwa, kino kiviira ddala mu kwekkirizanga ggwe ekikuyamba okusobola okubeera ng'okulaakulana mu bulamu bwo. Abagalwa, tosobola kubeera nga oyagala bitundutundu byokka ebikulabikira obulungi, nedda n'obeera nga ogaana ebitundu ebirala ebikola. Abagalwa, n'ebitundutundu ebyo by'otayagala nabyo biyina omugaso lwaki wabitonda. Kino kijja kuyamba okufuna entegeera enakkulembera
okubeera nga otuuka mu bbanga erikuyamba okufuna obutuukirivu obituukiridde mu nsi yo. Obutuukirivu kitegeeza empulira eyo etuddemu essanyu n'okwagala mu ndaayo. Empulira eri bumu wamu n'ensibuko ya Katonda n'obulamu bwonna. Abaagalwa, kino kisoboka w'okkiriza ne weeyagala era n'okkiriza ebyo byonna enjawukana ezitafaanagana wakati wo ng'omuntu n'ezikola abantu bonna. Abaagalwa, okubeera nga buli kiseera weemulugunya ku ggwe kye kimu ku mayengo agakuleetera obulumi. Kino kiba kitegeeza nti togenda kubeera ng'okula. Togenda kubeera ng'okula. Era w'okkiriza kino mwagalwa, otandika okubeera nga ofuna omulimu gwo omuggya mu ndaayo. W'ofumiitiriza n'otegeera lwaki kino ekintu nakyetondako. Abaagalwa, waliwo embeera nnyingi gye muyitamu eddoboozi eryo nga lyetaagisa era nga liyamba nnyo nnyini ddala. Gezaako okulaba nga otegeeza ekitundutundu kyo ekirala nti okisiima era nga osiima ebyo byonna gye kibeera kikola okusobola okubeera nga kikufuula omuntu omulungi. Gezaako okulaba nga okiwa emirimu, ng'okiweereza emirimu egy'okukola mu ngeri yonna esoboka, era osobole okubeera nga osengeka obulamu bwo mu ngeri etuddemu amayengo go ag'omunda. Abaagalwa, buli w'onaggyamu ekitundutundu eky'okweramu oba okulamula abalala, ojja kutandika okubeera nga ofuna empulira eyo enakkulaakulanya mu mmeeme eyo era ekuyambe okusobola okubeera nga obeera ng'oyimusibwa n'okubeera n'obuyiiya bweyongera okubeera nga buyingira ensi yo ng'ekitonde. Abaagalwa, mulina ebitundutundu by'omubiri gwammwe ebiyiiya ng'obuntu. By'ebitundutundu ebyo ebikuyamba okusobola okubeera ng'okulaakulana era n'obeera bumu wamu n'amaanyi ag'emitendera egya waggulu n'amaanyi ag'abajjajjammwe mbw' amayemba mazadde era amalungi. Ekyokukola abaagalwa, w'obeera ng'oyagala koola ejjembe eriyimusa era ejjembe ery'obuyiiya bisobole okubeera nga likulaga ekkubo ery'okkulaakulanya ekkulaakulanya n'okuleeta omuyiika mu bulamu bwo. Abaagalwa, kino kiba kitegeeza nti weetaaga okuteeka essira amaanyi ag'enjawulo geeyongera okubeera nga gakola bumu wamu mu kkowe ly'erimu. Nga weeyongera okubeera nga okozesa amaanyi gano ag'obuyiiya amaggya, kiba kitegeeza nti geeyongera okubeera nga gakulaakulana mu nsi yo buli kiseera. Era kiba kitegeeza nti otandika n'okufuna ebyokuddibwamu ebyobuyiiya ebijja mu nsi yo ng'emabega wali tobiyina. Kino kijja kuyamba okubeera nga okutula akakunizo ak'amayengo aga wansi ago agazze gakukwatira mu nsi eya wansi. Mu ngeri eno, enzigi mu bwakiwanuka zigguli mu bwandawula ziggulibwe okusobola okubeera nga oyingira mu ssanyu mu muyiika n'okubeera nga otambuliza obulamu bwo
nga we wabuteekateeka okuviira ddala mu buluberyeberye. Abagalwa, buli we munakkiriza buli kitundutundu ky'omubiri gwammwe okubeera nga kyanjawulo era nga kya muwendo mu lugendo lwammwe, mujja kufuna empulira ey'eddembe munda yammwe. Era mujja kubeera nga temuyina kye mutya obanga okutya kwe muyina kutono, kubanga mubeera mugoberera na muziga y'omutima gwammwe ne ssenga w'omutima gwammwe. Kino kijja bayamba okubeera nga mwesigangana munda yammwe, oba mwesiga kiki kye muli, era ne mubeera endabirwamu etafaanagana na bitondo oba na myoyo mirala. Jukira omwagalwa nti buli muntu yenna atudde mu nsi ey'obwannaggwano era nga atuddemu amaanyi ago agaweebwa ekitiibwa era nga ga njawulo, era nga amaanyi gano tegafaanagana na balala. Abagalwa, mukuume ekiruubirirwa kino era mulondewo eddembe n'okukulaakulana mu kifo ky'okubeera nga mulondawo okutya n'okwetimaya mu nsi yammwe. Weebuuze buli kiseera, kiki ky'osobola okubeera nga okola? Kiki ky'osobola okubeera nga okola w'obeera nga owulira tewaliwo kye wandisobodde mukadde ako? Kiki ky'osobola okubeera nga ofuula omutima gwo okubeera nga guyimba oluyimba mu ngeri eno? Saba obuyambi okuva mu bajjajjaabo mbu amayembe amazadde era amalungi, basobole okubeera nga bateekawo ekifaananyi ekirungi eri buli kinnoomu, entegeera eri buli kintu kyonna kikusosoze okusobola okubeera nga kijja eri obulamu bwo. Abagalwa, ebyamagero nteekateeka ntukuvu mu bulamu bwammwe ne mu butonzi bwonna. Gezaako okulaba nga oteekawo enkyukakyuka mu bulamu bwo ezo ezinaakuyamba okusobola okubeera nga ofuna obulamu obulungi okusinga bw'obaddemu. Beera mumalirivu okulaba obulungi mu ndaayo era okkirize ebyo ebitafaanagana mu ndaayo ebikufuula ekyo ky'oli. Buli kiseera jjukira nti oyagalwa nnyo nnyini ddala era ng'oyagalwa ekyo ky'oli. Obubaka buno buvudde okuva eri Ssalongo Ntume. Atenderezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.